Uganda eweereza abakugu ab'enjawulo mu ggwanga lya Tanzania okwongera okwekebejja Jamil Mukulu nga tanakomezebwawo kuno. Jamil Mukulu yakwatibwa mu ggwanga lya Tanzania kibuvuddeko. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga ategeeza bannamawulire wano mu Kampala ng'ensonga za Mukulu ab'ebyokwerinda bwe bazikutte n'amaanyi. Twasobodde okuweereza abakugu mu security abasobodde okugenda e Tanzania. Basobole okukwatagana ne bannaffe TZ tulabe oba basobole okutukkiriza okutuuka ku musibe gwe balina tukakase oba ddala ye Jamil Mukulu. Ategeeza nti bazze boogereganya ne gavumenti ya Tanzania ng'ekakasa nga Mukulu bwe yakwatibwa. Tuzze nga twogeraganya ne bannaffe mu kitundu kya Tanzania ku masimu ne batulaga nti omuntu gwe balina kikumi ku kikumi Jamil Mukulu, naye nga kino kiri mu kwogeraganya ku simu. Naye mu bintu ebyokunoonyereza n'okukolaki, tuba twetaaga ekiwandiiko ekiraga bulambirira nti omuntu gwe tulina mu nkomyo ye Jamil Mukulu. Ensonga byokwerinda zitegeeza nti abakugu abagenze Tanzania mulimu abo abapoliisi, yensi, yonna, Interpol, saako abakugu mu kulwanyisa obutujju. Bwe biba bigenze bulungi, Mukulu ayinza okuleetebwa mu ggwanga obutasukka lunaku lwa nkya. Nedda, tewaliwo kiraga nti baamugaanidde kubanga ttiimu zaffe zaakagenda leero, waliwo abagenda enkya, so paka nga bakomyewo tujja kufuna ekifaananyi ekigazi ekisinga akaawo. Jamil Mukulu amaze ebbanga erisoba myaka abiri ng'alwanagana ne gavumenti ya Uganda ng'ayita mu kibiina ky'abayeekera ekya ADF. Ono ajjukirwa nnyo bwe yalumba abaana b'essomero lya Kicwamba Technical College nayo kya kinaana kiramba ekisirika. Mukulu amanyiddwa nnyo nti abadde awandiika abaana n'abakyala mu bikolwa eby'ekiyeekera. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Kusawemu.